Atumutuye omukulu Muhoozi Kainerugaba atandise osisinkana ebiwayi ebinene ebyetolodde omukulu Gen. Yoweri Museveni mu kikolwa atumutu ekyokuba polota batere bamukiririzemu ate besonyiwe ensonga zava ku main ez'omukulu Gen. Museveni ate naye abantu be bezitambuza era mu mbeera eyo kyaddaaki ku PROJOURN media kabakadde kamawulire ensonga tuba tuyina ozikutuusaako yagala oba toyagala kano kaba kaseera kago amawulire omukulu Muhoozi Kainerugaba atematu kyaddaaki mu miitingi ey'ekyama ate yavuddeyo nasisinkana omukulu Gen. Kahinda Otafiire kwotadde ate n'omukulu amanyiddwa nga Gen. Salim Saleh ne babangate batudde mu meetingi eyabadde vaawo mpitewo mu mbeera eyo meetingi eno Muhoozi yayogedde ensonga nnyingi nnyo era nga abakulu baziwulira abatandise okumwanukula ne bamugamba kituufu entebe yo ogyegwanyiza naye wandisose n'owulira ekiva mu kitaawo ebbaluwa ate emu ku zaabadde ku mmeeza ate zaabadde za mukulu Tibwabula agezaako naye okutangaza ensonga ezimu oba endala kubanga naye kyalaze nti ate byazuuse nga biraga nti naye yabadde alina okubeera mu meeting eyo abantu bano bateesa n'obawulira ng'era bateeseza ddala n'obeebuuza ekibuuzo bo tebafaayo ku opinioni ya muntu wa wansi ye kyayinza kwerondera ng'akyagadde bo balowooza be bagenda ate mutu okweronda Muhoozi yavuddeyo n'agamba nti engombo abakulu gye batambula yatova ku main ate mwatu ngombo yaba gangsters yabantu abatamanyi kyakola abantu abayayeyaye n'abantu ate mwatu abatayagaliza ggwanga nagamba nti essaawa zino ebibandi birekeddawo bikola kubanga ye yatunulidde okubanga atuula ku ntebe ey'obukulembeze bw'eggwanga erya Uganda byonna babikoze naye nze nsiba mbagamba wano ku PROJOURN media tebeerabira kye bayita opinioni y'omuntu omuntu yasalawo ekyenkomeredde so si bo bantu ssekinnoomu kubanga akalulu kaba kalulu era mu mbeera eyo ffenna tukimanyi nti teri ayinza kujja Tibwabula mu ntebe ng'akozesezza kalulu so balina baawo nga byonna babimanyi ate nga bategedde nti waliyo ne sayidi y'abantu erina okwerondera oba okwesalirawo ku ekyo kyeyagala mpendowooza yo mu comment section oli ku PROJOURN media.